Sabiti yewedde omukulembeze wa Uganda generali Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yalonda munnaddp Shifra Lukwago nga kamishona kachiko ka Uganda akeddembe ly'obuntu mu ngeri y'omukisa nkukunyesanga bwalirenga yeebaka. Shifra Lukwago oluvannyuma lw'okusunsulwamu akachiko ka setteeserezo akakuba tooki mu abo pulezidenti baba alonze yalangirira nti ekibiina kye ekya DP akyabulidde nti n'obukulembeze bw'abadde nabwo abusuddewo nga tazze mu byakabugumire ng'ensingo y'omunafu bw'eteetikka nku ne yeetikka amazzi. Shifra Lukwago ng'emyaka egisukka mu abiri agimaze akolokota gavumenti ya pulezidenti Yoweri Museveni olw'ebyo ebitatambula bulungi agamba nti yabadde akooye ennaku n'okubona abonera obwereere ng'akola ebintu by'atafunamu. Shifra Lukwago bino n'ebirala abyogedde ayanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa omusasi waffe Charles Mugerwa Kigundu mu katundu kaffe kano aka Nze nga bwe ndaba. Charles Shifra, pulezidenti twamulabye omwebaza n'osanyuka n'omwebaza nnyonnyonyo okuwa ekifo. Kati okuba nti nno pulezidenti alina ekibiina n'abantu bangi baalina abaasoma abakolifayinga kwegama yabadde alina obuyinza obutampa naye okuba nti yalonzeeyo nzava mu opposition ate nembeera nga ndi kakiiko nga nabadde nina okumwebaza ng'omuntu eyakozibwa yenna. Bw'oba wagenda n'okola course bw'ofuna omulimu nga by'ogenda okukola trust me osanyuka bana bangi bambi basomye nga bye basoma babyagala naye nga si bye bakolerera. Mukyala Shifra, Strugle wagivuddemu? Omuntu okugamba struggle. Nze ndi munnamateeka. Anti obadde mu struggle? Anti sazaalibwa kubeera mu struggle. Nasomerera kukola bye nasoma. Then genza okukola. Olumbe wale se mu struggle bagamba ki? Teriyo muntu ataweza myaka 18 muno mu ggwanga kubakkirizibwa kwesimba mu byabufuzi. Buli muntu mukulu. Basalewo. Omuntu asalawo kubaze baakeera ku makya ne bampeerera. Nze nva mu humble family. Bakadde bange batustruggleinganga nnyo okumpeerera. Sente tezaavangawo ntino baali bagagga. Family tuli kumi fena twasoma bafitikira makerere fena. Nze mchikiride abana Uganda nga machikira bwerere okumala emyaka 15. Wabikoyi? Si kukowa nti nonkoyi. Mbadde machikira nga nyamba omuntu wa wansi nga ngena mu koti nga sisa so nga nkolera bwerere. Kakati ntuse ekiseera nti ngenda kuyamba omuntu wa wansi nga nsasulwa. Ngofuna? Yes. Nze omusala gwange member wa parliament wa gujja nange wengujja okulaba nti ntula misango gyabwe member wa dinga ko si oyo yenaye nagwego tulaba nti mbutufu wano yatulugumizibwa tuli baddembo mu compensatinga. Wogenza okutandikira bwe mba mpeebwe bo omukisa okusavinga abana Uganda nzaani mu milioni z'abana Uganda. Bano bakugamba wabalese mu struggle wabakoze bubi anti munengeze kati nsavinge mu government ye NRM okwatogera nnyo abana Uganda bobeera omusawo COVID najja ne bakuyita oyambeko ojjanjabe abalwadde nga bafa n'ogamaze sijja kubajjanjabira government yenu. Kwa obo mutemasinga kati guwabi ganyi kati wembele nganze nsobolo kuyamba bana Uganda no matter which government I can help. Bano bagambye tewali president guwawamu limonga takolagana na yeye buli muntu wadembo kuloza wabadaloza mbobado okolagana na yeye kwembanga bie mbademba koleza tebali simye destina muzibu ogenze nze kastom ti magugamba gendo savinge bana Uganda kati yenna abadanja gala antule waka wadembo kuloza chabadaya gala na yenze nye nze kusavinga kuangaliamu okoyo kubera unga toina mulimo omulimu ndiroya na ye mba densi inga kuoleleza mtu wa wansi ata ina sente zisasula loya ngata ya galabu inkanya kubwereri katofunye wukore la ufuna kasene bema ntoboloba ya mbanga atemfuno msala mba si batege ila chiche bategeza kati joge nze unayogereza yu na abala labagindi buli muntu nkugambye wa miaka 18 buli omu wa dembe nze tewali ankase tewali angambye tewali akoze ki anti walwadde wabadde bakugoberera abawagizi bo nze sikina mu buzibu ekikulu kyabo naze nkubibwa amasimu nga nsimibwa abantu bangi basimye era sinnawulirayo kwabo abategeera akakiiko kengendo okusavingako eya ayombi okujja katakategeera buli muntu anjozaezeza n'angamba genda okole kuba ye wasomerera kinyiza nnyo abazadde abakuweerera okubeera nti wasoma ne bakuteekamu sente n'osoma ate n'ogaana okukola olaba ekyo kikola makulu.